aniriza olwalero runasabye okwogerako neggwanga ate n'okubeebaza okubeerawo oku twatuusa obubaka bwange eri eggwanga lyonna. Ekisooka, bannayuganda bangi badde balindiridde nga beebuuza kikyenzirako, kikyendowooza, kikyenkola. Njala kuddamu ensonga bbiri enkyaleero okutangaza kyendiko. Ekisooka, okakasa bana NUP nti nkyali memba mujjuvu, sinaba kuloota yadde okulowooza okuva mu kibiina kye natandika mu bwagazi ne mu kwewaayo ne mu kwefiisa. Singana li njagala byangu nandibadde ngenda nabiriwo. Naye okutandika NUP ne bannange kwali obumalirivu na bwagazi bwakolagana n'abalala okukyusa Uganda. N'olwekyo tewali muntu yenna ajja kungoba mu NUP, tewali agenda kunsindiikiriza. N'abadde bagezaako okunsindiikiriza nti ŋŋende, njala bagamba nti wendi era ŋŋenda kwetaba mu bbanga eriddako mu mulimu omunene ogw'okukyusa enkola y'ekibiina. Ekibiina kibe nga tekitambula nga bwe twagala okujja mu buyinza, nga tekitambulira mu biragiro naye nga kitambulira mu kugoberera amateeka n'emitendera, okuwuliziganya nga waliwo obutakkaanya ku nsonga yonna, okuwabuligana n'okuwangana ekitiibwa. Obanga oli mmemba, oli mukulembeze, oli full soldier, yenna gwe bawaddata, gwe bapangisa okunvuma, ojja kunvuma ndi mu kibiina era njja kuddamu nga ndi mu kibiina. N'olwekyo sigenda kuseseetuka, ndi deputy president w'ekibiina. Ekibiina w'ekiri nakiteekako amaanyi gange, obudde bwange. N'olwekyo omuntu yenna alowooza nti bw'ono nti oba olanga nva mu kibiina, mwendi. Ekyokubiri, okuddamu okutegeeza eggwanga ensonga gye nnayisa mu kiwandiiko nti siina musango gwe nnazza, era n'abagamba nti nnina omusango gwe nnazza tebagunyonnyola mu mateeka okujjako okupalapalanya. So kye nategeeza eggwanga na kali kyentegeeza eggwanga nti buli kye nkola nkimanyi era nkitegeera, ate siri kapeere mu kutegeera amateeka. Ekyokusatu, okutegeeza abo bonna be tukkaanya mu Uganda gye twagala okuzimba empya nti njja kubeera nammwe era sijja kukyuka era sikyukanga, naye okujjako okweyongera obumalirivu naddala nga ndaba embeera eyagala okujjawo ey'okusindiikiriza, okunyigiriza n'okutyoboola abantu abakoze byonna kye tusobola okuzimba wetutuuse. Njja kutambula nammwe si mu NUP mokka, n'ebibiina byonna ne bassekinnoomu abakkiriza mu nkyukakyuka era nga bakkiriza nti Uganda w'eri yeetaaga obununuzi obw'amangu. Kino eyaliikiriza nti mu kiseera Omai Museveni amaze okulangirira obwakabaka bwe, ate ffe abaagala enkyukakyuka tuli mu kulwanira bukunkumukwa na bitole bya mmere, nga Omai Museveni amaze okuzza wakakyuka ebyokulonda ketugamba nti kaakwata mu kalulu akaggwa, ffe ekibiina nga NUP ekisinga obunene mu opposition tuli awo tuli mu kwemagaza nga zadde ekifudde. Tuna kye tulowoozaako, tuna kye tutegeeza ggwanga, naye tuli mu mbeera ya kinyumu. Ngenda kwetaba ne bannange bwe tuli mu kuvuganya nga nsinziira mu kibiina kyange, n'okwagaza ekibiina kyange ddala okwagala enkyukakyuka so si okwagala n'okwenyumiriza mu kinyumu. Tukole ebyo ebisoboka nene munda mu kibiina okulaba nti wabeerawo enkyukakyuka ezinaalambulula enkwata y'ensonga, enkwata y'ensimbi, enkwata y'obukulembeze n'empisa mu kibiina okutwaliza wamu, kubanga kye kimu ku bintu ebyekkekwa mu kibiina kyaffe. Njagala kuugumya bannayuganda naddala bawagizi baffe abali ebunaayira. Bannaffe abali ebunaayira batuwagidde nnyo okuva bwe twatandika NUP. Beewaayo nnyo obudde bwabwe, ssente zaabwe ze bafuna mu bugubi okuyimirizaawo emirimu gy'ekibiina. Njala bategeeza nti sigenda kuseseetuka ku ebyo bye mumanyiiko era bye nkyaliko. Ekyokubiri, nti nze ne bannanga balowooza nti tuziŋŋamye okukwatagana okulaba nti tuteekawo enkyukakyuka ez'omuggundu mu mateeka gafuga ebyokulonda, kubanga okwetaba kwammwe mu byobufuzi tekukoma kuteeka biwandiiko ku mitimbagano na kusonda ssente, naye nga musobola okulonda, musobola n'okubaako bye mubuuza mu butongole ne muddibwamu nga bannayuganda ab'obwebange, nga mwe muli n'okuteekawo ennongoza mu ssemateeka okulaba nti bannaffe abali e Bulaaya, abali e Bunaayira, abali mu nsi nga babonaabona beetaba mu kukyusa eggwanga lino
so si mu bigambo bugambo. Ekisembera yo ddala njagala okakasa bana.